Ekigambo ekituufu kati kyogera amaanatan, tetubayita basalafu, tubayita bawahabi. Ekigambo salaf, Sheikh Said Ramadan Al-Buti, Allah amusaasire, yawandika ekitabo n'agamba asalafiya zamanun mubarak inqadha. Ekigambo salaf gwali mulembe okuva ku mulembe gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'emirembe gyeyagamba egisinga obulungi esatu egyakola ki ejaddako, akaddako kagone kakola ki kagenda. Kati gwe woveero n'ogamba nti nze ndi musalafu, obanga agamba nti nze ndi ku kyasa kyammwe naye nawangalira ku mulembe gutya, lwaki togamba nti nze ndi sahabi? Lwaki tokyeyita anti wasahaba gwali mulengo? Lwaki teweyita nze ndi tabi'i nosaako ya eyokuba emushaddad eraga nti nisba? Nali njogerako n'omukusomesa bange. Naam. Naye nga musalafu nangamba nti ensonga lwaki boogera we batyo, kugamba bakisalako kiri manhaji salafu, bayita manhaji salafu. Kati ti mu ntandikwa yakyo bagamba nti abasalafu, yani aba manhaji salafu, abasalafu ekigenda nga kijja ne bakigattawo bukasi abasalafu, abasalafu. Tekirina buzibu, law sallamna jadala, nekitwala nga wakyogedde. Waliwo omuntu yenna yenna eyali yeeyiseeko nti aba manhaji salaf nga emyaka 2022 teginnatuuka. Obusiraamu bwali we buli okuva ku lulembe ogwo emyaka nga 1000 mirambirira. Ba Imam Abu Hanifa ne bajja ne bagenda, ba Imam Ghazali najja ne bagenda, ba Imam ani najja ne bagenda, ne Imam Ibn Taymiyyah najja n'agenda, nga tetwalayo muntu yenna yenna eyita aba manhaji salaf. Manhaji salaf ye manhaji obusiraamu bwe yaliko nga tebannaba kujja. Lwaki tukyogera bwe tutyo? Nti obusiraamu buno buli mutawarath, butambulira ku lujegere. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yali waali, basahaba ne bajja namuggyako obuki obusiraamu, battabi najja namuggyako obuki obusiraamu, n'abaddako n'abaddako n'abaddako. Okitegeera? Kitegeeza ki? Nti abasalafu kituufu kale katukikirize nti manhaji ya salafu yabekola ki weeri, ye manhaji y'obusiraamu. Abajja ne bagibajjako be batwala manhaji eyabaki ey'abasalafu. Kati awo seekawo w'omubuuliza, njagala ondage olujegere ggwe yeeyita tuli ku manhaji ya salafu olukutuusa ku basalafu, oyongereko omugambe tossaamu musuufi yenna yenna olw'ensonga nti omusuufi mukafiiri, tossaamu ashari yenna yenna olw'ensonga nti omuki omuashari muki mukafiiri. Njagala ompe sanad ng'erimu salafu, omusalafu ku musalafu ku musalafu ku musalafu paka ku Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Wanakikola awo fenna fenna nga tuyingira obusalafu. Walemererwa okukikola